Abekitongole kya Uganda Railways Corporation nga baliwa mu nabekitongole kya Kampala Capital City Authority saka lift railways bakomezawo entambula egali y'omukka mu Kampala okukendeza kalipagano k'ebidduka ku nguudo ez'enjawulo. Entambula etandise leero nga treyini eno yakusimbula ku kitebe kyayo ennamanve bweyogerere okuleeta abantu mu Kampala. Olwekyo twatandise n'ennamanve ku makya saawa 12 kitundu ne tujja paka Kampala. Kati ate n'esimbula e Kampala ekaungezo kutwala ate abavukole Kampala abasuleri okusinzira ku budde obulagiddwa treyini yakusimbula ng'ennamanve ku saawa 12 n'ekitundu ez'okumakya olwetuuka e Kampala ku saawa 1:02. Abasooka ddawo okuyimirira kitwa zitule stopovers ja kuyimirira e Nambole bwenaamala ejja eyimirira ekireka bwenaava ekireka ja kuddamu eyimirire wano nga ku kkooti nakawa. Mu ndagaano ekoledde aba Uganda Railways be bagenda okuvunaanyizibwa nga kutunda tiketi n'okulabirira abasaabaze olwo aba lift valley bakole ku ky'okusaabaza abantu n'okuddukanya treyini eno ssaako ne kalonda omulala. Yo gavumenti ng'eyita mu kitongole kyayo ekya Kampala Capital City Authority yakuyambangako okuwaayo ensimbi ez'okulabirira empeereza eyo. Wabula abamu ku bannakampala be twogeddeko nabo bagamba nti basanyuse nakyakuleeta treyini kubanga ebisale byayo birabise nga biri waggulu ddala ate ng'ekifo weekussa oba olina okwongera okutambula bw'ogeraageranya n'ebidduka ebirala. Okuleeta treyini eno nze nkyebaza nnyo gavumenti kubanga yeeyambye yokka. Mu takisi beeyi y'emu naye treyini beeyi y'emu 15. Oluusi 15 omuntu asasule agende e Kampala nga payoneer yazibasooka ne baziteeka Nambole bazitadde 10. Jjukira ye antuusa paka mu paaka treyini agenda kuleka wano mu nkuupo. Kyokka kino Charles Sentongo okuva mu kitongole kya Lift Railways akyanukudde n'ategeeza nti bakyagezesa bugezesa wabula ng'essaawa yonna ebisale bigenda kukendeera. Mu maaso awo ojja kubaawo enteekateeka egezaako okulaba nti ebisale bino bibeera bisaamusaamu. Ku kyekkubo erigenda ku siteegi ategeezezza nti bakyayogerezeganya n'ab'ekitongole ky'ebyenguudo kya UNRA okulaba nga basaawo oluguudo olunaatuusa abantu ennamanve. Tuteeseteese ne KCCA etukwataganyiza abakulu abavunaanyizibwa ku luguudo oluyite mmanju eno balabe nti basobola okuteekateeka oluguudo olwa abantu lwanguyiza abantu okufuna Sentongo era ayongeddeko nti beetegese bulungi wabula n'atangaza ne ku ky'abantu abakyalemedde ku ttaka lya leerwe nga bano abasabye batandika okusenguka kubanga essaawa yonna bagenda kugobwako. Essaawa zino tewali n'omu yabagambye nti tubagobi naye nga bwekiri nti bali ku ttaka lya leerwe ttaka lya gavumenti baba balina okubanga beeteekateeka nti essaawa nabajja kukola ki bajja kuvaawo. Vincent Musoke yakusakidde gulu eno ku lwa Bukedde TV.